To get us out of the ring. Round one. Agenda maso nebikonde byasono club obrigato mwana mlenzi Matovu Herbert aka the black bomber ya gambanti the new face in heavyweight abagatse kwa gamba rondo ga akubagana ne mwana mlenzi Chako saidi Naliko na Matovu yanga bagenda kuba Chako. Eh? Amusomese. Sawa zino kandabe chicha agenda kubera anga tulagako. Obwechi ndaba Saidi ye akwata bukwasi. Na ye ngosi sowe ya gambi etino toja jinga kukusinzira ku round yosoka. Tuberenga tuetegeleza bulungi tulabe chigenda maso. Tomezi, Alingante, Atomera Tomezi, Neka Tuberenga Tulava, Obanka Solo Gazako, Matovu Naye, Musanimolunzi, a Tambla Blunzi, a moving, Wakanuka Punch Vananga, a Kubie Side Chako Punch Name Quarter, Chako Nagamba, Lekera Okunku Baboto. Jakubera anga kola si bang kusukuma. Aga ma jakubera anga kusukuma. Round yesoka bweto bwe ilabise. Katulinde round eyo kubili. Kulabe chidako. Nenga temwela vida. Okubera anga mukoze sa Rajan spices. Mukoze se lifeline water. Habangalo kumulako. Mounts.
Zion Hotel nayo weli okubelanga ngumulira dala no belanga li comfortable otuzo tubuguma truno je tuli mu kinabiro chokulya nga buli kimu kifuna nga wochetaze nekugamba nti gwe wenna akyali wabweru osubwa neneyongera okwebaza abo bonna abali ku Nara Box TV abali okubeera nga mulabira kuno ekikonde nga we kinyoka tugenda mu ringi yakubiri katulabe nga Matovu yatugamba nti agenda stoppinga side Chako oba anasobola omukubaka laundi to esawa zino ebikudwa oba ejidwa akakawuwo katulabe oba Herbert Matovu agenda anasobola okikwasaganya nga we yasuubiza oba nga bazaaki ayogera Matovu akanyuga bulungi nnyo jabu yagikozesa bulungi era we mukwatako bannange akuba saidi bubi nnyo simanyi lwaki saidi yaliwo kukwata agamba nja kukwata naye Matovu bannange kama ye yagikubye Matovu yagamba nja kukubake o nga ndowooza sana naye mukubye saidi Matovu yagamba nyenda kukubake o nga manya sago naye kikyo akikoze ayimiridde nga ndabatagala nabarako omwami akkiriza bamukubye amukubye relentless akkiriza oye blaka baba blaka baba that new person has a weight that new person has a weight Black Baba. Yabagamba nje mukubake o taja kuda wagulu akiriza saidi Chako saidi Chako akiriza from Jinja from the east ayaba nayi mwaba idinda mbana mwisako ino mwaba nakubelanga mutuliriza fena tubenda ino mwe mwebale kubera nga mutuweereza abazanyi omukiise wamwe abakiikiridde bulungi bamusitopi nze aye olusoga fena tudaalukoba oba saidi abuseeko abamukobera olusoga nti munawo kolawo oti ne bwoti aye betidi naye nga saidi esaawa zino tayidi kyali Chakaidi cha Jako beraba na iwe. Ndaba kochi mujasi. Yes. Amubuza, dino omeka. Oye, tidi. Edo ina, adibona munga ina. Owuli rotia, be. Aya saidi, babu kubye left. Right, left. One, two. Nago wansi. Allahu Akbar. Bamba ya gamba yoke o yangenzi ina. Nga manya saga. Na ya inaba ya saba. Neka tulindei. Egulo. Musa Antege. Yes. Yabadali mukupima ngagendo zanya Abdunjego. Yes. Mwana mulenzi haba nagamba. Nti mwe kube kumala mwe ronde ko mwaje. Mwe kube. Afika o. Kwa baba buwa. Awulira nga bibulumye. Aje. Wabula banange. Achagala kisanga mu sweet science gwe kasitwa ulira sweet science oba season meka gwe yingira buyingizi sweet science nati tebatu amanyi kati daba klabu obligate yirye juda abantu baba libe na kubisenge batansotula fena tujude naye abantu bakulaga nti bacyacya Wabula switch. Nara promotions mwina amanyi. Kala katuulirize jaji kikyagamba. Round superweight.
Bado no kuta po. Salma, let's go bado no kuta po. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, in only 1 minute, of round two, of the winner by KO is none other than Matovu Herbert. I'm going to go to the hospital.